mulamu emanyi ono nze namuleeta okukola gwe wamuleeta enya kale muteese mulamu kyogamba oyo omukazi gwe wamuleeta nze namuleeta kati abafunye luutu gye mba njogera nayo mulamu waliwo obuzibu si buzibu nnyo naye engeri kiri nti gwe wamuleeta badde nsaba onyamba ekintu ekyo omugye wano omugye wane nangenda ebintu bya kikazi naawe obimanyi omukazi bwatyo nga bwali tosobola ate musembereza mwami wange alimu ebyo byakweraliikirira faizo oyo tomweraliikirira oyo ali ku kintu eki afa mulimu gwe kuba alina bye yeetaaga sente zeyeetaaga okuva mukuoluliro oyo tomweraliikirira naye nina okweraliikirira omwami wange naye eyo si yensonga mulamu nina ensonga gye badde njagala okugamba nti obuzibu bwe twali tufunye obutakanyaze n'omwami wange twamaze ne tubutereeza obadde okimanyi nti omwami wange alinayo omwana alinayo omwana mulamu alina omwana kati bwe nnakizudde nti alina omwana neŋŋamba katuddemu tukanye n'omwami wange nzaale abaana era ndi lwedde obbazaalira abaana bonna bemwagala ng'abaana bammwe nze ndi lwedde obbazaala kuba nakkirizanyiza n'omwami wange era tuyoke nakyo mulamu kati kasita kyavuddemu ggwe nokkiriza ne weteeka nti ogenda kuzaala tuzaalira abaana ffe twagala baana ate tuzaala mwana omu bino mbw ate nzaddeyo kamu simanya bubiri zaalira ddala abaana ffe twetaaga baana mulamu gwe weesirikire ngeri gye kiri nti omwami wange saagala mufiirwa ate ng'ensonga enkulu yali ya mwana ekyo kintu kitono nnyo lwakuba munnange mulamu ensobi yo maze n'ogitegeera naye nga kibadde kituluma amazima kibadde kituluma naye kati kookitegedde tuzaalira abaana naye mulamu ensobi zikolebwa bantu naye omala n'okitegeera n'ozuula ekituufu wookitegeeredde tandikirawo wennyini ate teweezaaza kaana kamu nti bubiri zaala baana mulamu ngenda kuzaala nja basanyusa kirungi naye oluddewo nnyo oluddewo tugenda kusumulula omulundi gumu tusumulula abaana ye mulamu Shani, nasa so kusanga wana osibyo chanyago. Jenyo. Ye nindi bulungi sina tabo. Bana inina omukisa. So kinzi dalena tubaba watu. Wakani ali. Mama yali mbadde ngambera go mujiri. Obadde ngamba ki? Ize madenzi jiri tegwe. Na icho omukisa bulungi. Emusange ebwera. Kati abadde agenda eri. Kambi malire wano. Ogamba ki? Omulungi ensonga esinza okundeeta yegwe omuntu ku mutwe omukulu era mbadde eyo neŋŋamba emana olwaleero lwaki sigenda nenkyalirako kya Shani kiba mutima wange ge magulu gano agandeese ekyo omukisa omulungi nenkusanga mukama alinga agamba yabadde yakunteeseteese nneme okutuuka eyo munda sikanya kano kimuli kyange kyensuubira okubeera nakyo Eva bati si mu maaso nga nsaba bange onzikiriza nange mbeera omu ku abo abakuba akamwenyo ku matama nandyagadde bange nange mbeera omu ku abo abasanyuka wamu olabye otya nga nze securiteeyo nga nze bolegaadiwo nga mu byaddala nandyagadde mbeera omu ku abo abafaayo gy'oli
nandyagadde ompa omutima gwo osobole ogwandolinga singa kiba kisobose nembeerako okumpi gy'oli. Mama nga neeyogeza nziramuko wakiri. Omaliriza byoyogera? Mami nedda mbadde sitaba kumaliriza. Mbadde nkyalina bingi byensobola okwogeramuko naye okuba oli munyiivu. Wabula tonkooya. Mami sooka olinemu kutono. Ontayiza? Nedda mukwano sirimuko. Oyagala okuŋŋamba mu basajja balina okubeera naawe nze ndaba sikujjamu. Ojja kuba bulungi. No, so muko. Oh, Shan, please, Shan. Kawuthara. Nina essanyu eritagambika. Ekyo ekikuwa essanyu nange kiteekwa ddimba. Omanyi ennaku gye mmaze nayo ebbanga emyaka egiwera. Okimanyi nti yasanguseewo mu kyenkana mu mwezi gumu bwe guti. Kiki ekyo? Era okubeera n'omwana. Olina omwana? Lwakuba akaseera kano mbaddemu n'okusoomoozebwa ng'omuntu. Era biri wakati wange ne mukyala wange. Nammwe bennyini waliwo nabanyiigirako. Naye ate lino essanyu lyasanguddewo byonna. Byewali watunyiigira? Ate bagamba abooluganda bita. Naye nakunyiigiramu nga ndaba olina engeri gye wakolamu ewange etali nnungi. Naye kati ebyo oba bibeerayo bibeereyo. Okimanyi nina abaana babiri. Wangi taata? Nina abaana babandaba. Abaana babiri nga maama waabwe aliwo kuba mbadde nategeddeko omu. Abo maama baabwe banjawulo. Omu wali wamutegedde. Nali natereka kwegambire. Gwe kakati nali ndi wano nga ndi mu luwummula wano. Mba ndi awo nga Aliya, mulamu wange Melissa ne Farida. Waliwo exili yange lya myaka mikadde nnyo nga batuuse wa. Nga basumulula ensonga nga bakantuma mbu nina omwana. Olwo ne maama w'omwana bazze naye n'omwana? Farida zze yekka ne bano banyinyonnyola. Kati engeri Farida gy'ali mukwano gwa Liya kuva mabega saasooka kukikkiriza. Ne ndowooza kirabika baagala kolaki kugumya Aliya tubeere nga tulina enkolagana wakati awo engeri gye tutabukatabuka. Naye ng'ennaku zino embeera y'omwana ebadde esajjudde embeera. Tubadde tetwenyigirangako nga ku mbeera ya mwana. Ebibadde bibeerawo bibadde bitonotono. Ne mwenyigiramuko ne nzija wano omanyi ennyumba gy'olaba kiwummuliro. Wempummulira singa mba nnina ekinkyankalanyizza. Omanyi ensangi zino tubaddemu n'ebitusumbuwanga. Naye tubadde tetwenyigirangako nga bwe twenyigidde ku nsonga ya mwana. Ensonga y'omwana erina engeri gye yasajjulamu embeera. Naye lino essanyu. Kati mba ndi awo. Omanyi lino li Farida eryo. Nze nalowooza omanyi liyaaye eryo li Farida ligambye liyaaye nnyo. Kati likwano lya Aliya jjukira. Nalowooza baagala kupanga Aliya ono tubeere nga enkolagana weeri. Sooka olindeko. Farida mukwano gwa Aliya. Farida ye maama w'omwana. Farida ye maama w'omwana. Ate nga mukwano gwa Aliya? Nnyo. Gwe nasooka okwagala kati ne wabaawo ebyagiraagira awo kakala ate nga ngudde mu Aliya ne twagalanira ddala paka mu bufumbo. Ate ddyo nga terikirinaako buzibu. Okitegeera? Muwala si muyaaye nnyo. Oli omuwala kati kankubuulire. Farida ye kika ky'omukazi asobola okwebaka n'abasajja ababiri olunaku.
yabulako katono okubeera malaaya kabula kata afuuke malaaya kubanga Farida era nebimu ku byenayagala ntwawukane nali mwagala nze manyi bwe njagala omuntu mba mwagala naye Farida obuyayenga bungi kati laba mukwano gwona ava eri from nowhere yangenda olaba ate nga tukwatagana kakananga mwagala soko olindeko omukazi yebaka n'abasajja olunaku lumu babiri gwe n'akuwa omwana ati kati labayo yamumpa naye nalowooza oba bantega kabadi naye ennaku zino zonna eziyiseewo ngenza okikolako okunoonyereza nga omwana oyo alabika wange kati njagala kufuna bukakafu obusembayo ngende ku DNA kyobadozaako kati ekyo awo endi naani n'oyo Farida n'aliya mu mbeera eyo kati omwana owokubiri mufuna atya waliwo ekiwala nga kyagala nnyo naye kyali kito baipeni nga kito nga tuli mukwano omuwala jambulako nesiddamu kumuwuliza nali simanyi waabwe ate naye tamanyi waffe ndowooza era nali siina gwe nali mulaze omuwala juzi byonna bituusewo nno mu bbanga tolenyo bweriti bulungi oli otya nnyabo tokatinga kale katumalirize gy'otubuuze bulungi ate nno byonna nkusesaaki bituusewo mu bbanga lya mwezi ogwo ye nno mwezi ndowooza wiiki nga 2 kwemu kubanga era twakajje twawukana bbanga sidde omuwala bamuyita Shaani ng'ajja nnoonyamba nnoonyereza ebbanga ng'akantema nti Faisal nnyina omwana wo nemugamba Shaani gwe nali maze naawe ebbanga ddene nga tetweraba nti natya nga manyi bajja kusiba ne ngamba bazadde bange simanyi nyenera obuto omwana wa myaka 8 bonna nno bawala owa Farida omuyale muwala n'owa Shaani muwala ndi mu baana bameka babiri essanyu eryo lyennina nange essanyu lizze naye ono omwana wa Farida ye ekyuma kiramule tujja kugenda mu kyuma bwange naye banga si wange era nga tekijja kuneewuunyisa nnyo kuba Farida obuyaaye bw'emumanyi ekitegeera awo we tuli essanyu eryo lyennina ebyo byo mbitegedde bulungi naye abaana babiri oba tonnaba ate baabo bonna nabawala ate n'ekirala nze awo mbalawo omu kubona ow'omuyaayi tulindeko mubala nze nga nze simubala ate n'ekirala ffe kitaffe yazaala abaana bangi nze njagala omuyise ekyogamba nti oyagala zaala abasinga bakitange beyazaala naye kawuta mirembe giri gyabanga myangu kakati mpozi n'ekirala bino bye wali wanyiigira nakitegere nti wali wanyiigira bino ebyakaddabo naye kati kansubire wansoma nakusonyiye nkugambye lino essanyu lyansaaguddewo ebyo byonna awo wennyini nga tetunavaawo biri ebyakaddabo oba tubivuddeko lino bisolo we binaleesewo ndirabamu abaana ekanaawe obalyo jjibu naye neekawuthala toggwamu bintu ebyo waŋŋamba otya kali ndwaka akatini simanya kakoze katya nengezaako okuwadaawaddako naye ono ye ogenda kwekwasaki kwegamba gwe oli gwamu embeera eyo ate embeera ki gwe buli mukazi oyagala gwegamba omunjagaliza bwagaliza kati agambamba olwokuba wafunye obwo obwana tunaabeera ku ekyo bawala be banaakusikira naye olaba nze bwe nkonfaminga nti owa Farida wange ngenda kusooka ntuuze nnina muwala oba mulenzi ali yalizaala omulenzi kasita waali
ago ganasembera mangu. Gali wala. Byo byabadde akozesa. Kati gwe ono shaluwa gwoyagala mbwagage wagala byenga gali kumpi. Oyo tumugobera weera bwalwawo. Ate tumwagazaaki. Kuzaala. Naye nga kale ebyo nga tubivuddeko lyessanyu eryo. Era kati siina n'omubayira we gwe naagambyeko ku nsonga. Nange ndi musanyufu. Kati njagala nsisinkane abaana nabo sinna basisinkane. Kubanga olishani bwe yaŋŋambira ate bwe naddayo ewaka kuwo ali yayandi bubi nnyo n'empulira ngo emirembe sirina nasibira wano. Kati njagala abaana abo bombi mbasisinkane oba n'abayita wano. Kati kyengenda okukola kuba wano enkyanvaawo. Njagala ngende njogereko ne maama wa Shani. Enkyanvaawo wano. Njagala ngende njogereko ne maama w'oli omwana. Omwana yeshima. Omwana yeshani. Kati then neyo wa Farida nabe bwe musisinkana. Awatatugende babiri. Tunagenda ffenna. Ati kumanyi okwebuzaabuza ate kukulaza ndibize ate ennyama biki kukyomwana. Olunaku olumu teluvunza ennyama. Tuli aba babiri. Kati bwe nkonfaminga ebyo byonna abaana ne mbalabako ntegeeze ne maama nti maama bazzukulu bo webali bamugumu kuba bulijjo abampeeka. Awo Maya alina okimanya. Yamira nze mutwe mukulu Shadiki bonna ngenda bagamba naye mbadde nsinga okuba ne pressure. Olaba alla bwantwalira wano kitegeeza togenda kuddamu kusomba. Ate kirina kyekirala. Mukulu gyebale ekyo. Gyebale kulongoosa wano. Anji? Oli wano olabira. Owaayi, ndi ku mirimu gya mukama wange. Enkoko nno mweziri. Ozirayo wezigeze? Jyo nayina wano sente nno zino sente. Sente eri wano ggwe. Munyineza alina wano akasente ke. Zirimu sente. Naye era wadde ozirabire. Nze nzize kukujjukiza. Ekyakuleesa wano tokyerabira. Ekyo sisobola kyerabira. Ojja genda ove mu ddiiro olobere ku nkoko. Asala kulobera ku nkoko. Oyinza okuba mwezibiika n'olonda amagi ne weerabira. Nkijjukira bulungi. Bwe tofaayo. Okimanyi nti nina kye nawulidde. Kyekyo. Ku bombi enkyaliwo agenda. Naye nsaba ekintu eki. Mukazi abe nga yagenda. Kisigalewo ne Faisal. Awo. Wekiggwera. Kasawo ngamba omusobola. Oyo musobola naawe. Bino kwebuzaabuza. Kazannyo buzannyo. Kazannyo. Nze nsaba ekintu kimu. Sigale wano ne Faisal. Awo. Tagenda ngamba omusobola. Oyo musobola. Angeri gye maaso okugalira enkoko. Jyamu tugende mwana wa maama. Tujja kimaliriza. Wanje mama kira omwoyo. Munaye nina wembadde mpitayitaawo neŋŋamba nga nina omwami gwe mbadde njagala naye lutuuse wewe ne baŋŋamba taliiwo era sisobodde kale kumufuna neŋŋamba
kanzi gye nkulabako mukyala kirabo naye yanziza munnange nabeereyo n'onsuulira ku mwoyo ate munnaye kabiiki ensonga enkulu ebadde yakubuuzaako naye yanziza munnange nsimbiyo gyali musimbi mbadde musuubira kuba naawe leero mbadde siba kumulabako naye nja mubuuliza ku simu kaneeyongereyo maama ogenza otya munnange leka tumale kantegekeyo just akantu akatonotono mu nnyumba ewange okimanyi tewaliko era kituufu nkyala kirabo ak'okulyotera kategeka naye ekironyotera katuwa bwebwenzi nakafunayo leero kaleke naye kubadde kusalawo okwo tewali buzibu togamba munnange nti natuuse ewakirabu nesinywayo yadde olwendo lwotuzi ekikwano tekisoboka kale munnange kaleke munnaye kale sebo kale musigale bulungi kale munnaffe nawe tuuka bulungi kamesimbi kamunoneze kasimu kale sebo